nnamba okuba nga nze kansala wa NRM yayitamu bwenti. Baganda bange, musanyufu nnyo okubanga mwataddemu obwesige ne mujeeyiriza ku mukolo guno. Naye nga sinatunda ttooke, njagala nsooke kusaba ebigambo bibiri. Ekisooka, baganda bange ffenna abali wano abampuliriza n'abanandaba ku ttivi, bakubiriza ng'era lunaku bwekiddamu nti tweyongere nnyo okukola. Tweyongere nnyo okukola ki? Katonda ayagala nnyo abantu abakozi. Kyova olaba mu Bayibuli bwe tusoma ku Mukama waffe Yesu, bonna abayigiriza be yasiŋŋana, bonna abasiŋŋana balina emirimu bakola ki? N'olwekyo tunyigire nnyo okukola ki? Tukole ate twagalize abantu baffe okukola ki? Okukola. Ekyokulala nti nga tukola twebaza Katonda wa gavumenti eno, kubanga etereddewo embeera ezisobozesa okukola ki? Okukola. Etaddewo emirembe mu ggwanga. Ekyokubiri, etaddewo enteekateeka esobozesa okukola. Kati olwaleero ekiriwo Paris ki? Buli muntu yenna Omukristo ali wano namwe abanalaba ku ttivi, oba gavumenti egyagala oba gavumenti tegyagala, wenyigire mu pulogulaamu zaki. Kati olwaleero ebyo nga gyekiriko, genda mu myuga, genda mu ki, mugende mwewandiise mu myuga. Kuliko gye twabadde ne bagamba nti basaba abantu ssente. Emyuga gavumenti yagiteekawo gya buki? Paris model waki? Genda wewandiise mu Paris model ofune ssente za gavumenti okole. Ekyokulala, bw'onoomala okukola osobole okuweerera abaki, tojja kusobola kuweerera abaana nti tokoze. Wadde gavumenti getugola okusatuterera essomero lyaffe lya gavumenti, waliwo essomero lya gavumenti lyaffe lyabwereere, naye likubanja okugulira omwana we ekyokulya, likubanja okugulira omwana we ekitabo n'ekkalaamu ne yunifoomu. Museveni tagenda kugula yunifoomu, Museveni tagenda kugula kitabo, Museveni tagenda kugulira kyakulya. Nolwekyo mbakubiriza bannabaffe ffenna nammwe abanandaba ku ttivi, twenyigire mu nteekateeka za gavumenti, twenyigire mu Paris model, ate tuloope abo bonna bonna abantu, naddala abakozi ba gavumenti bempulira abasaba abantu ki ssente. Paris model wabwereere, okwewandiisa kwabwereere, era omuntu yenna bakugamba mpayo ekkulu, mpayo etaano, nze ntuukirya kansala. Nammwe abali eyo abanandaba, bw'owulira akusaba ssente ku Paris model, tuddire omukulembezeewo. Paris model wabwereere, Pulezidenti Museveni yamuteekawo abantu tusobole okwekulaakulanya ng'ayamba ffe abantu ba wansi okubaako okulevu kututuuka. Tugende twenyigire mu Paris model, abasobola mugende mu myoga na buli nteekateeka za gavumenti zonna tuziyingiremu. Mukama abawe omukisa. Waliwo okusomooza kwe tusanze eri abakulembeze. Nanakuwadde nnyo bwe nawulidde omukulembeze omu ate waffe wa wano ng'aleeta enkola y'okwawulayawula mu bantu. Owa NRM tolina kwogera mu bantu, lwaki? Owa NUP tolina kwogera mu bantu. Basebo ne bajja mu kino kibaga amazzi nga kayizubula abantu abo tubejjeko, si balungi muki mu kitundu. Nze enkola yange njagala ekintu kimu, abantu musigale nga mukolagana ne bannammwe. NRM yakajja mu buyinza, naye ffe abantu basigala tunyuluntu atya bwetubeera nga mwagala kulima oluzzi owa NRM nga nyina 500,000 wasobola okibawa, mujje tulime oluzzi lwa kitundu kyaffe. Oba olina ekintu kyoyagala tukolere wamu nga ttiimu, mujje tukolere watya wamu. Era olekale ebintu tuzimba. Njagala kukubiriza abantu mwongere okunnya amaanyi okwongera okukola. Bannange ekyo nkyagamba mu kalulu kati ngenda mu nkoko ekumi n'omumeka eŋŋanda, mwongere okukola. Bwe tunaabanga tetukozesa kukola kukolera abaana baffe abakukola nga bukyalwaloozi bakulu, mwongere okukola. Oba obukabodaboda yongere okwekulira ebitooke. Abaganda tuyitirize nnyo okutunda ettaka n'okutunda ettaka n'obwekibuga n'ogenda n'ogenda mu lubigi n'ogula akalo ku kikumi eri omutunda eyiika meka taano. Kati wanga oteeka amateeka mweti eki mbi sigala mu kyalo otunde obere ku yiika zo ttaano ofunemu ssente ojjage okusinga olwenagamba banene Museveni atukoze bubi, Museveni atukoze bubi, yabirongoosa ennyingo endagaano. Museveni atugamba agenda ofe omusajja kalesuwagamba ettaka lino ettaka tulikolereko oba okulyekkulo kazikole ki abakatuliki mbegayiridde. Yadde ffe tusinga obugagga mu nsi yonna, naye byonna mwongere n'okukola. N'olwekyo nja kubasaba abasaba ne mwongere okukola, oba olw'enkoko zikole ki zirunde. Ku kyalo tulina ettaka lya bwereere, n'okuka mu maka g'Obuganda temulimu yadde n'akakoko akakola ki akatambula. N'otuuka ku kyalo naye ng'olina ettaka ddene nnyo, tekulimu embuzi n'etya. Noonyayo embuzi 5, noonyayo enkoko 5 eziteeke ku njuuyo zibeerewa. Omuntu ejjija nusu 500 zewange gyendi engula balina ne ku nusu 1000 era zosente zigenda okukola n'olufo nokuyiza kigambo ku ŋŋambi n'engeri enkoko ya nusu meka, naye nobeera ku kyalo ebakka tolina yadde n'akakuku katya. Wabula bakugamba nti genda tuyigge Museveni yonna gy'ali, ogenda n'ozebona ne mu banka. Basobola bajja batukole, Abaganda begende tukole ki? Abavubuka nga wagira Pulezidenti Museveni, soka Pulezidenti wasooka abeere Nnyiniru nga tannagenda kulongira tegeze kwogera Bobi. Pulezidenti wasooka abeere wokolera. Nze Pulezidenti Museveni mwagala, ne Pulezidenti wange asooka gwe mulimu gwange, ate Pulezidenti wange owekubiri gwe mujje zange. Naffe mbasaba mugende mukole ki? Mugende mukole. Abamawulire emikwano gyange, nga tonagenda kusaka mawulire era gyogasase, sooka ogenda otema ebikata byalulolebeka yiika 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 emu egendako ebikata 225 nga tondabuka boda boda. Genda otema ebikata 10 ku ssawa 11, zigenda kubeera ssawa 2 ng'otema ebikata byo 50. Wiiki weneggwerako ng'olina emmere ekola ki? Naye kyewuunyisa okuba nga ffe tubeera mu kyalo ate netugula Wakiso. Kiba kibi nnyo okuba nga ate ogenza okugula emmere, ate emmere gy'ogiguze n'ojja ate n'ogizza mu kyalo, n'ogenda n'ogula ettooke. Bw'omala okugula ettooke ate n'ogenda n'ogenda n'onoonya enku wali walitemye ekikata kya lumonde. Mugende mukole ki? Mulime. Kereziya tugenda kuginyweza nga kaffe tulinamu akaki akasente. Kereziya ejja kutwalamu value ng'olina ki? Ogenda okujja okusoma sappule ku ssaawa 9 ng'omaze okutema ebikata bya lumonde 50? Ebikata bya lumonde bizadde enkoko 10, ojja kubeera ng'olina kyokola ki kyokozeewo. Nolwekyo basebo ne bannyabo, omulanga gwaffe nga NRM kwe kwagala okulaba twongera okukubiriza abantu mmwe aba bulijjo, abavubuka baffe. Nalabye abavubuka be nabadde nga tuli mu kujjayo mu kkomera wali eri, naye nagenda okulaba nga abavubuka bato basobola okukola ki okukola. Nalabye lisi gye bampadde mu kooti, naye ng'eriko abavubuka 28 bwe bajja ebakka. Lwosooka tujja 15, netujjako wana 8, abalala kooti yabakoze eki yabalemeddwa, kubanga nendabika yabwe nyininyini eragira ddala tolwo ayinza okuba nga muyaayi ku kyalo. Nolwekyo nja kubasaba ssebo bannyabo, twongere okukola ki okukola, twongeremu okweyisa obulungi, twongere abavubuka okutambula nga tutambulira ku Katonda. Ebizibu bingi mu nsi muno bitutuukirwako tetumanyi ani Katonda. Njagala kubasaba bassebo bannyabo, yonna gye muli tusobole okulaba nga twetwegere okubeera nga tuli bumu. Ekisembayo, tulina ekirwadde kati ekyazze, covid, senyiga mungi, ebifuba bingi.